Kati ennaku ziweze nga Margaret Nantongo Zziwa, Sipiika w'Olukiiko lw'Amawanga g'Obuvanjuba bwa Ssemazinga wa Africa, agobeddwa ababaka b'olukiiko luno ne bamusikiza munnayuganda omulala Chris Opokokumu. Wabula Zziwa avuddemu omwasi n'abambalira ng'agamba nti kye baakola kyali kimenya mateeka agafuga amawanga gano ng'era tagenda kutuula butuuza asirike. Njagala okugamba nti ekiteeso kino kireeteddwa mu bukyamu, ekiteeso kino kireeteddwa mu mbeera emenya amateeka, ate n'okusingira ddala kireeteddwa okujjuuliriza okwagala kw'abo abatono abamu kwe baalina okuviira ddala lwe twaliwo mu by'okulonda. Okusinziira ku Zziwa, entalo zino ziraze nti kino kye kimu ku biremesezza eggwanga okugenda mu maaso, kubanga bangi abandibadde bakola emirimu ate balwanyisibwa abo abandibadde bakola nabo. Balala oluusi abawulira nti mu mbeera ya yala bo baalibadde batunulamu nnyo mu bigambo by'okufunamu naddala mu byenfuna. Kyokka nga bwe bagamba nti akufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere ne mwenkanyi vumbe, Zziwa agamba naye ensonga zino yazituusizza dde wa pulezidenti w'eggwanga okulaba ng'abatawulula. Twatula mu State House, pulezidenti wa Uganda n'atugamba nti ekisaanidde mu nteekateeka eno si kuteekayo mikono, naye ekisaanidde kulaba ekinene ekikwatagana ne kulaba nti Uganda ne East Africa tufuna kyetugoberera kyekirwa, n'olwekyo temusaayo mukono. Pulezidenti yakyogera, era bwe yakyogera abalala tebaakola ki, tebaakiwuliriza, era bo ne bagenda maaso. Y'ensonga lwaki tugamba nti baliddemu nki ensolo. Naye abaffe singa ababaka bakuwangula n'otava mu luwummula lwe baakusindiseeko, yakutwala obuvunaanyizibwa buno ng'ambe nti nzize ne ab'ebyamateeka bange, my legal counsel, era bagenda okumpa amagezi what next. Ababaka mu lukiiko luno nga bakulembeddwa mu bannaabwe abamu okuva mu Uganda baadde bamaze ebbanga nga baagala okugoba sipiika waabwe gwe balumiriza okukozesa obubi woofiisi ye, wamu n'obutamanya kulembera okutuusa luno jjo ly'abalamu lwe bamwekalizzaamu ne bamugoba.